Naye maama ye atafa yabaaki olabayo oyo musiraamu ne musiraamu bambi alina ebizibu oyo musiraamu badde mu badde mu banja kati kibakola kiyamba gwe kiyamba nze kitya badde mumanya emyezi etaano otasasula kati bamuta kigenda kunkolera kati babagabe tebadde nze abaddeyo bakubadde nze omutima ogwo nga munanfuusi nze Jose muveeko kuoyo kati ogenda tambula otya mpozi siri mu mpale yange bamuse n'empale yange kyo kinumya ekyo kati ogenda kola otya musamba muse sirika Gogaliroko bwakedde Alanas muveeko oyo atwala abeera n'amaliba otisiza musiraamu ah, nawe sirikulaba oti kyesaba buti gusiigala enyumba timwabadde mugenda onyingira gikuwa kiyamba gusiiga ogenda kumpa eno enyumba eh. gwesebo eh? gwesebo kikyo kyotwala muveeko oyo atwala maliba gwesebo sina sijukira kuwa nyumba kipyo lwaki gano bagayita maliba gange maliba kyawo maliba ki gwe mulimu gwange njagala amaliba ago jangu ompa ennyumba oyo amaliba ge gawunya temugasumululira wala njagala amaliba nedda sebo tolingiriza mayumba g'abandi njagala amaliba nedda sebo gwe my friend oyo kale lita sebo sikiza kuno mazina nko maliba muno eh, ndese wange siwakali vayo Kiki? Olabye ki? Ogwo mulambo. Mulambo? Ogwo mulambo. Ani? Supervisor. Supervisor. Supervisor ono agenda okugulawo enkoto. Namuli. Yali omwo. Supervisor abazungu gwe basindika agulewo enkoto ya Namuli. Buli kyaffe kiyita mwoyo ama. Landlord ayagala kwegatta ekigambo supermudayiza akijje wakati mu bintu. Sooka oleke ono muveeko. Okakasa muno mulimu supervisor. Supervisor ate ng'enkya agenda kugulawo enkoto ya Namuli. Enkoto ya Namuli buli omu gy'alinze. Gwe mukebere. Okimanyi amakyaki gange gonna abazungu badde baganzigulirawo nga batuma oyo. Nanga supervisor akola ki? Owaye tewesiga barastafariani bamanyi okunywa mukaya. Landlord. Oba ova mu bwenzi owunze. Oli musiru. Nange. Mugenda kunzijamu omutima. Supervisor wamujewa wamuse. Naawe oyogedde supermudayiza. Atanasi. Wampa sebo. Munkwate bulungi. Pastor. Naawe rasta oliwo. Naawe Rastafarian. Omusomesa baŋŋamba kino ekyama kya babiri ekirungi namwe muli babiri kati kankibagamba omusomesa yagenda nakuba student kibuuko naafe nampa omutwalo nansuubuza obukadde ekumi naŋŋamba oyo ngemuziika Sooka olinde gwe jangu sooka olinde Atanasi byayogera lindako sooka oleke tabanga omusomesa yakuba omwana kuba nawulirako kati tabanga omusomesa yakuba omwana kati ono Atanasi jjukira aziika kati omusomesa naye ate ate supervisor aba yamugjawa supervisor mulamu ate munteketa muyingirira mulimu gwange Atanasi Eh? Eh. Nenja ogenda kugulawo nga nze tanjogera balife Eh, agenda kolaki owaye obuyaye owaye mpaye 2000 nkuwa esimu ye tomuwa simu naye ono alina akavuyo Ngenda kumanya nzani akole ki lwaki ate oyagala amutte lwaki oyagala amutte Alo Eh? Jano Eh, alowooza ffe tumusse Jano Eh, genda Jano banenga takwa alo ngenda bara. Naye ki kyetuliko kati tussa omuntu neki ekiri ku mizigo kuno? Nanti kibuli omuze oli wagaye muva abadde bamusse. Okimanyi omugambye amutte kati oyo yagenda okugulawo enkoto ya Namuli we batamulaba abazungu tebagenda tuwa bintu bye batusuubiza nono babinyini bamusuubiza piki ate nansi amusi eh? Kati afudde kyo kyolina ki yagenda okugulawo enkoto ya Namuli ate mbadde zampa kusimu ye bakusimu gye bakozesa anyamba zina kwata eyange kubira kubira ambulensi nsooke etwala omulambo oli musiru. Kati pasita munsasule. Omukulu. Sebo. Taata ogamba kati obuzibu bwazze dda, obuzibu obuliwo tusa omuntu afudde. Twesanze mu kanyoolagano. Yenze omusajja ono yakuwa omulwadde w'eri gwaloga ojja omusajja gwaloga eriiso. Sorry. Oyo omusawo muganda simanyi mundoga. Taata kati tubiwafu nnyo. Sabo nze wakolerako ekintu ekyo yenze kenyini ati mbadde nsaba onyambe ekintu kimu tusa omuntu ate yagenda mu nkoto ya Namuli yagenda okulaba enkoto ya Namuli yalina buli kimu kati mbadde nsaba otuyambe ekintu kimu sima kyakukola. Akubidde taata we. Esebo. Kale taata. Esebo. Kale taata. Kakati akoze bw'ati. Alesa ambulance. Ono agambye tukole ekintu kimu tukole omusajja oyo tumutwale gwe bagenda obeera enkoto ya Namuli owulira otugenda omuziika omuziika ekiro kati omukolo ogenda obeerawo akole nga saddaaka bakoze saddaaka. Sooka olinde. Kati nala safari yani mukolo bwe muti. Embozi gye mwogera mutadde nze temumbalira mutemunsasudde. Sooka oleke kati ono mutulina omuziika. Sooka olinde oyagala tugende tumuziike. Ewagenda obeere ki? Ate ono mutte tubeere n'emirambo emeka. Oli mutemu. Lwaki yesiriwaza? Ate sirina kintu kimutwala ono. Tutwale omulambo, tukutwale, omuze biggweewo. Njagala kunyiga kapuuti. Nedda. Kati gwe oyagala. Kati gambuuze. Bannange. Nati musaleewo nze ndi mutemu. Mwagala kutta nze. Nze ndiko amafuta. Tombeera kumpi gwe. Nange tombeera kumpi mwenda mmalako. Munkoledde olukwe lw'okunzita mmwe. Anti musaleewo temusalawo. Oli mutemu. Kale tugende tumuziike. Ewagenda obeere anti enkoto ya Namuli yankya ku makya. Kitegeeza tumuziike leero ekiro ssaawa 2 oba okubiri. Tumuziika tumuziika naani agenda okusookayo. Tujjangu tumuziike. Ani gw'omugenda okutuga? Mumpita musiru ani agenda okusooka? Gwa kansookeyo. Kale kansooke mumpe enkumi 2 era nsooke. Muzinga omuntu wo. Ne bannange kati Atanasi. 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 Twala. Andoli tonsemberera ndi mu kuzinga mulambo genda wali. Anti kati omulambo ogwo. Tubeere wano babiri. Tubeere wano babiri. Ate mbeere wakati. Leero yagafa. Tumulituuse. Ne baaba. Wakamutuga. Pasita jangu omutuge mukirabika engalo zange ziri sofuti. Ziri sofuti kigwata anywa omwenge naawe. Naye guno omulambo gwo gwetaaga mu kibooko y'amasaasi. Tukutwalirewo ebisigadde tunaabira. Mujjewo nkwatireko. Ate omutwala wa? Tukutwala tetugenda mu nkoto ya Namuli oli musiru. Tugende mpola mpola temubyogera. Nze siriiko kuba musse. Twala. Ninga zituwa.